lifestyle mujye bale ko je mukwasaganya kasibye muri bulunji nyo anze baso Emmanuel nkwendiga we cliff sali anonyo funa kuwaswa Emmanuel Ugandan lifestyle ye Facebook page yange ujja kutogerereke byetaka plot season mujye togerereke byetaka ebyo njja kuba ombuze kibuzo nkunyole how land is bought and how you can get land ngo jifunye mateka matufu lime kuferebwa ndaye kenyini nganya njaga kutusako ne bana fa Rose Construction bwa kola kubya kuzimba bajja kuzimbira nju ku 0788 795. Tuino kunonyeza kitu wakoze okunene nnyo. Okunonyeza kuno nga kuongera okulaga abana bobwala embeera gye bawangaliramu. Naddala mu biseera bino ebya karantini bye tubaddemu whereby bawala batono nnyo abali n'abasajja baabwe. Omanya bawala bano osobola okuba ng'omulabira kifaananyi kirala nnyo buli lw'omusanga kirala. Kukubo because I know kuba ne makeup na bichi osoko kwa ne girlfriend nga tomi bro meeting aba smart na yeki bizo chiri nti ba girlfriend zibano mu bulamu obwabo babera mu aba sex same te basle queen mu bulamu obwabo nga tebiri mu makeup akibanyi ti wali waka agenda kusibawo boyfriend agenda kuja tagenda kufuna mugenyi for example mu lockdown yeno nga abantu bakizi bakutambula buli muntu abera makage nga bwayagadde nino je mizaje twazudde abana obwala je bade bitande nyokola mu bisere bya COVID-19 oba karantini nga teri abagamba ko ekisoka kyabyonna okulekanira munju abana obwala bayizo omuzego okulekanira mayumba gaabwe kati nga fabera ku apartment sezenjawulo waliwo omuwala yawuliddwako ennaku ezo nga alekanira ku kizimbe waggulu kwasula nga tamanyi tumuwulira wansi n'alekana ekigambo ekinene nnyo ne nga abanange muwala yakirekanye naye nga buli kyabeera smart nnyo nga bw'okiwulira naleka anagamba oh mburi anjagala ku fufuwa konze ho omwana agambye eki kino mbunda bano omulenzi taliwo ngali free nengoroza is there anyone who can gas for you awadde batasola na kufuwa ya dimaso chane mundeke nokundeka naye ogogomu kumuze ndi okuyitira jejimu kumiza bana jebali jebakola moli deno regardless kuba manyi taina mulenzi aliwo taina agenda mugamba konti gundi ogize okubya omukko okoze eki omuzao gwo kubiri abana abobwala gwe bayize nnyo mu karantini eno gwe muzego kutambula obute ennyumba yonna abana abobwala basiba bwerere olokuwa bakimanyi terage namukyalira terage namulaba omuzogo okusatu basiba mu night dress onakulamba nga bwazukuse olokuwa bakimanyi tebali boyfriend agenda kujja paka olebuziba ngali mu night dress ogomuza abana bagwize nnyo kubanga bali mu holiday omuzo omulala biba gomuze gw'abana obuwala okuliira musepiti n'okuliisa ebijiiko ebisena enva olw'okuba kimanyi nti emmere ye yagyefumbidde talina gooza masowaani na kugijjula olumala okusiika amajiige oba olumala okusiika obumakuroni bwe bamaze okusiikawo ejjiiko esiisa amakuroni oba ekiise obumonde gyaliisa yennyini ngate ejjiiko yemu yesena mu nva wennyini waabijiddeko waatulira musepiti waaliira abana obwala bayize nnyo muze gw'okukola yoga n'okustretchinga that is okukola muka fitness kubanga munaite abaana byakukola akawungezi wungezi atula mu nnyumba ye nataniko kubanga yeegaala nga bweyenyola okusooka kubanga afuuka fiti twakizudde ng'abaana ab'obuwala bafunye omuze gw'okukomba amajiiko ejjiiko ebeerawo ng'eddugala agijje abadde agitabuza mu nva wali ayagala agitabuzeeko mu mata mpocho kugendelea jioze akwate jike yo ngajikombako ngateko wali mchiai. Yojejimu kumizeje tusondo no nyeleza ako ngabana wala bajikola. Just imagine, wanalimu kuhusena mumva, alikute kudining table yemu. Jiko yemu yesena supu, jiko yemu jagala kutabuza mchiai. Mpocho tukagenda jioze akombako nkombi ngateko wali. Ogomize guwabana abobu wala wakoze nyo mwari denu. Aha, okusimula ama fumbi dogawe, nobugwe omukwesewa mkusimula. Ebintu bibakozesa okwoza abaana abobwala bano bayizo tukizudde nga balina omuze akwata akagoya kandi siimudde amasowaani ebikopo byakozesa mu kusiimula efumbiro itonyamu amazzi wansi tanaganonya kisiimulira ebweru gye kyakiri akwata bukwasi kagoye ke kamwako nakakwata nakasiimuza wansi awo abaana abobwala omuze gwe bakoledde mu holiday eno kubanga bakimanyi teriyo n'omu ababanja twakizudde nga abaana abobwala balina omuze gw'okunaabira mu sinki ez'amafumbiro baba yagala kunaba tena agenda mu kiyigo olumala okwoza ebintu ng'akutama mu sinki awo wenyininyini weenaaza naazaako ng'agenda mu buliri nga yeebaka twakizudde ng'abaana b'obuwala bakosezza nnyo omukisa guno okusobola okubanga banyumya nnyo ne side chicks ba side boyfriends ba side lovers obudde obusinga olw'okwabeera board
obwenzi buyitidde nnyo mu nnaku zino kubanga anyumya ebigambo ne bawe ne biggwawo n'avuga good night n'adda ku WhatsApp niko kunyumya n'obusajja obulawo mukwana ogwo omuzeto akuzudde nga gw'amaanyi nnyo nnyo nga bw'okiwulira. Twakizudde ng'abaana ab'obuwala mu karantiini eno tebakyanywera ku magiraasi, bw'abanga alina soda we owa liita z'ebbiri mu fuliji ajyawo bujja cupa ng'agiwuuta ku mumwa nga bw'eri n'agiwuuta paka lw'eggwamu olw'okuba kimanyi tewali amulaba, ajja buzi ng'akubako siipu emu nga zaayo. Twakizudde ng'abaana ab'obuwala olumala okufuma amazzi g'okunywa tebakyagateeka mu budomola, agaleka mu binika ajja bw'akubako mmiro ku binika kwenyini kwanywera ku binika kwenyini kwanywera ku binika kwenyini kwanywera be baana ab'obuwala olw'okuba kimanyi nti tewali amulaba ewaka abeerawo yekka. Twategedde nti abaana b'obuwala mu karantiini eno balina omuze gw'okulonda obukunkumuka obugudde wansi. Omwana omuwala wabeera nabo tayinza kulonda kakule na kamu kagudde ku tebo. Naye twakizudde nga ngeje babeera nti bali bokka mu mayumba gaabwe, ebyokulya kasabibwa ku ttaka ayolawo buyozi mpola mpola ng'ateeka mu kamwa olw'okuba bakimanyi tewali akola ki amulabako. Twakizudde ng'abaana b'obuwala ku mulembe guno betanidde nnyo okubanga bagaaya opapula obuvudde mu keeke. Opapula obuvudde mu keeke, keeke muzimanyi zino ezize basiiringa. Olumala okulya keeki neggwawo olw'okuba ali awaliridda nantanira kyazaako ng'akwata akapapula kano ng'alanika kkagaaya. Obwo twabulya nga tukyali bato naye abaana b'obuwala babulidde ennaku zino. Twakizudde ng'omuze omulala gwe balina gwe gw'okukomba obuveera bwa yogati, bw'amala okunywa yogati naggwamu ng'akaveera konna akayuza ng'alanika kakombesa lulimi mpaka lwakamalamu kabeere ice cream yennyini. Akomba akakebe ka ice cream ne kabanga akooze. Twakizudde ng'abaana b'obuwala mu holiday eno bakozesa nnyo embeera kubanga beegeza mu ngoye ez'empya ne zebaludde okwambala era ng'obudde obusinga babumaliriza mu ebyo. Akandibadde kasembayo twakizudde ng'abaana b'obuwala bakoze omulimu munene nnyo mu kweyonjako. Kyentegeeza mujjukira ensonga ziri minisita Mutuzo ze yayogerako, buli mwana eyakizuula nti talina nsonga ezo teyagenda kukyalira nsiko, obudde obusinga kati babumala bali mu kutereeza nsonga ezo minisita ziyagambako ez'okukama ente era nga ente bongera maaso genda maaso n'okuba nga bazikama. Bakizudde nga bagala kukozesa omukisa guno balabeke nti beerongoosaako bagende okudda mu baboyfriends baabwe nga weeziri bbiri nga mpanvu ddala ntegeeza engoye ne gomesi. Nze wa Emmanuel mwebwenyokwa nga mutugoberera.